byakuso. Sebo, Lieutenant General MUHOOZI, abagenyi mwena abali wano, bannamizannyo mwena abali wano, abakulu ab'enjawulo, njagala tugattemu engalo, twanirize nnyo Mukama waffe, Lieutenant General MUHOOZI. Edda engalo tidumala, twongere engalo! Ezze engalo endala ze tugenda okuba z'abasambi baffe aba Uganda, abaana abawala abasamba omupiira, tubawe ku ngalo ez'omwanguka. Twongere mu engalo nga honale bukonako mutindo munene, tubawe ku ngalo engalo. Tulina ttiimu 26 ezo nga ziri mu kibinja eky'okusatu mu rijoni ya Musoma. Ttiimu esukka mu 10 ezo nga ziri ku kibinja ekya 4th division wano wokka mu Busoga region. Engalo! Era tusabye tulese nnyo mu Busoga, kwe kwagala okwebaza okulaba abaana aba wano nga basobola okumanya nga twagala okutandika Sekafa 2022. Era sa okusiima kwaffe eri gavumenti olw'okuwagira emizannyo football. Mwendinga Vice President era akulira akuta 7 olw'okuwagira emizannyo mu Uganda. General MUHOOZI olw'okuwagira emizannyo gya Uganda. Ettiimu esukira ddala mu 8 nga ttiimu ezo zigenda kusiranga ensi ezo mulimu Burundi, mulimu Rwanda, mulimu Uganda, mulimu Djibouti, mulimu Southern Sudan, mulimu Tanzania. Eranga ensezo zonna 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 sebo ziri wano engalo ne